bulijjo neebuuza lwaki omukazi ono European Union Parliament gwe yasitula n'emutuuza ne His Excellency Kyagulanyi okitegeera ekyo nekiteeka wali bulijjo neebuuza lwaki omukazi ono aminisiti byonna byonna ebimukozeeko lo gy'alina nga mukazi esinga y'abapolitician abamu mu struggle eno era lwenfunye answer ebintu ebikutaasa ng'oyagala okwenunula biri ebintu bibiri. One, once you overcome fear for death and you overcome greed for money, ebyo bintu bibiri teri muntu agenda bikozesaako, teri muntu agenda oppressing abantu bo. To the politicians abagala okulya mu bannansi olukwe, let Sarabirete be an example, the direction that Ugandans want to be led into ye twagala okugendamu. Sarabirete abere example. Amindisiti byonna byonna ebibakozeko tina accounts zaabwe bazifreezinze. Listen if Sarabirete then mulyoke mutuzanyireko nga mulowooza tugenda kubeera mu ebyo bisenga buddemu ngaddemu. Ulira kantu. The state is now struggling with this autonomy of NGOs. I'm sure some of you have even heard about a draconian bill on NGO funding by a state which has a skyrocketing public debt. Now, because of the struggle with the autonomy of NGOs, is posturing that they want to fund NGOs when they cannot fund teachers, when they cannot fund medicine in hospitals, when they cannot pay their own bills. We still have 70%, no 50% donor funded of our budget. But because of control and the struggle for autonomy of NGOs, now they are there debating on how to find money for NGOs. I'm sure most of you know the skyrocketing public debt in this country. We have Article 38. Public interest lawyers have come forward, including Law Society, Micah Oneka and others. So legally you find that nobody qualifies to suspend NGOs in Uganda today until that gazette is out. I hope I've answered that question. So when Ogero asks how come we are not demanding, should government be awakened to do their own duties? They amended the NGO Act of 20. Respect, Madam Sarabirete. Thank you very much. Until we get such leaders who can stand by values, until we get such leaders who can stand by values, by representing, it is when we are going to get liberation. But once we still have leaders who are still cowards, we are not going to liberate ourselves. Okitegera omuntu azze akubya akalulu manawo okimanyi nti nawangudde. Okitegera atute DR form zo kumpaka ku kibuli n'abantu abaje ku polling station abasibye. Okitegera abatute mu komera kubanga akimanyi nti court zina jagendo bateeka zizze era zigenda kusala according to his will. Okitegera according to his will ono akutte abaana bo abasse. Okitegera abasse abalala bali ku bitanda. Lwaki? Because they simply participated in a democratic process to support you. Weke nyene. Okitegera kubanga senga to wesimbawo tebandize mukano kalulu ne bajja olwalavu gye bakulinako. Okitegera nga esawe eno kimanyi nti court zibamye justice olw'okubanga nti zaabwe gogenze at the end of it all mbogenda mu kodi olwanira akafooko. That is called hypocrisy. That is why nabagamba some of us are not just going to look on ng'olemezaamu nnyo. Yes, I know why lwaki nkiremezzaamu until someone stands up to them n'abagamba nti you politicians stop politicking. Mwe mulemezeza Uganda ogenda mu maaso byonna byonna mmanyi bwetyo system webaddeezannya. That is called facade. You are simply fighting for a sanctioned opposition status kebakutte ne babawa buwi. Until then, Uganda will never be free. Never. Tegenda kubeera free. Until we get leaders like Sarabirete, His Excellency Kyagulanyi. This is a true representation of a leadership called defiance. Oje twetaaga omuntu akukutte akafoka akakujjeko akatugende tulwaniye obuwanguzi bwa Uganda. Buwanguzi kyo bwogenda okulwanira mukulu nga babukuseeko na kibuli yabukuseeko
Bannayuganda babaddewo ng'akimanyi nti era gy'ogenda okuddukira mu kooti. Omuntu akutadde mu kifo mu position nti olina kumufukaamirira ate naye n'omulaga nti nange nfukamidde ate n'okiraga nti nze okufukamira kwange naye nkikola kummwe mufune eddembe lyammwe. Ddembe ki tugenda okufuna ng'oli ku maviivi? Eryo libeera ddembe ki? Okitegera libeera ddembe ki bannansi lye bagenda okufuna ng'oli ku maviivi? Nga tukimanyi nti byonna result z'ogenda okufuna zizo zigenda kukasa ggwe ng'omuntu. Omukyalo ono agamba eno ba respecting rule of law agamba nti si kya sente ziri ze bakutte eziri accounts zaabwe ze bafreezinze tekiri ku ezo sente no. Okitegera kiri ku government kutandika ku respecting rule of law mu Uganda wano ne constitution akujjidde article 28 ne article 30 eziza organizations za NGOs akugambye abasomesa tebanafuna sente zaabwe abasawo tebalina sente ebbanja lye batubanja trillion 1016 ze batubanja wabula ba politicians bajja kujja bogereko bogezi. They are the same people who sit there in that parliament ne batandika okuyisa bills zino. Okitegera ne batandika okuyisa loans zino tibatwazi debate nzeko mutuwe loan kati and someone tells you mubagende eri mu parliament kutaasa fe bannansi gwe munansi gwe ebbanja lino liri kuggwe omwaka gw'osindikayo yaliyisa nkiddamu opposition ne government bonna babeera mu nkwe okutuyisiza amabanja gano ge batubanja bonna ekyo bakikulimba ndi government yebikola kubanga erina ababaka bangi mu parliament. No please, opposition naye ebibeeramu kubanga nakugamba democracy wa parliament oyo it is a two-sided sword whereby opposition yewandika minority report then bano ne bawandika majority report ne bayisa gundi kitegeeza nti ba debatinze because they lack numbers nekino ekyokukwata numbers aziteeka eri tabeera musiru we bafuluma ku PDF amendment bill United Nations yabagamba etya lwaki zino bills endate zifuluma kati mubasindika ku mabanja olwedde ge tulina era bongereka amabanja because you are naive to understand this. Shama byasomesa very naive people and you find them seated on their lives usanga kuli weefudde bukola discussion nabagamba mmwe you need 16 years in school okwerijja mu shama kidamu before 16 years in school togenda kubeera ku level z'abasaala bireete ng'ebintu obirabira ku level z'abasaala bireete ojja birabanga abamubaraka munyagwa ojja okubeera kweyo level kojja okubeera lwaki kuba gwayagala okubeera kweyo level nti politician yagenda okutegereranga fekyaffe bakita get off the political hook mindset reset. Okitegera nkiddamu you are going to struggle okutandika okulaba ebintu shama gyabirabiramu kuba shama abiraba ku level ya saala bireete ayimidde n'agamba temugenda kutufukamiza tuganye oba mwazijja muzirye tetugenda kukkiriza kutufukamiza babagambye unconditional release teri kubateekako bukwakulizo bonna nga bata akaunti zaabwe kubanga akaunti ezo tezirina musango gwezazza NGOs tezirina musango wabula okubanga onaagala abamanipulating abateeke mu nkwawa nga weyakola political parties. Uganda erina ekintu kyetuta National Consultative Forum political parties zino mwezina okufunira funding naye okubanga ayagala okuteekawo ekifaananyi mbututeesa yakutte iPod n'agifuula nti yampaka kati National Consultative Forum eri mu constitution tekyalina makulu kati olina okujjamu eno iPod kubanga egenda oteekawo ekifaananyi tewaliwo dialogue egenda maaso wakati wa opposition ne government. Ono yabba akalulu nga n'abaana bali makomera muwanga kivumbi tattanga ku muntu si mutujju bakimuteekako buteesa abatujju gye bali bayinaayina tetulina report ku bantu abakuwa amasasi gye bali bayinaayina kati gwe weetuuzaawo kakamerako ababaka bagende balayire kyekyabasindiseeyo. Ebyo nabagamba nti sometimes ebintu ebimu ebanga olaba leve ekususe gireke kyama okakkanya nnyo banno lwaki sikikola okitegeera sajja kuno okukola mikwano gwe olaba nti nina gwe nzikakanyiza twala following yo kubanga byensomesa togenda kubitegeera kubanga obwongo bwo bukyali mu silevale mwe buli nva kyokuddawo otandika okuyomba ne keyboard yo kubanga ne comment zammwe ezimu sizireplyinga kubanga ki obwongo bwo bukyali ku level nto okutegeera kyensomesa. Level z'abasaala bireete tonazituukako you need more years that is why you don't reply to your comments. So era mbagamba argue with your keyboards kubanga ki abategeera bajja kutegeera byensomesa bino si bya buli omu kubitegeera nkiddamu byensomesa si buli omuntu olina okubitegeera tekiri compulsory kubanga nkimanyi nti muno mulimu aba P2B mulimu levels za njawulo kati gwobola nti kyama byasomesa bikususeeko entegeera please bireke time weribe etuuse okubitegeera ojja kubitegeera naye ffe tugamba omuntu atunyigiriza tetugenda kukkiriza muntu kumufukamira unless you are part of the system nga weekwese mu national unity platform okwo kwe tuli kwe tuyimiridde. If you are not working for these guys, then you ofaachi n'okugenda mu kooti. Ubanga tobadde ku sikuti y'abano bantu, ofaachi kugenda okulayira, ogenda kufunayo kaki. Kicho ogenda okutaasa abakayo. Ng'etteeka lye mwateekayo eryayita ebya political prisoners badda mu